Oluvanyuma lwa seneta omu mugwanga eri Amerika omukulu okuvaayo okuteeka Joe Biden ku pressure eyokuba nti ateeka envumbo oba sanctions ez'enjawulo ku Muhoozi Kainerugaba ne taata we Jeno Yoweri Tibwabura Museveni. Omukulu Muhoozi Kainerugaba fenna tumumanyi nti omukulu ono ng'ovudde ku kyokuba nti ayagala nnyo naddala okwenyigira mu ntalo. Yadde oluusi si yabeerayo naye ku mukutu gwe ogwa Twitter ayogera nnyo ku bintu ebyokubanga alumbira ddala ensi ez'enjawulo naddala ye nga yezaalaba nti ziyinza okuleeta obulabe. Naye ate mu mbeera eyo omukulu ono kye yakoze yaddukidde ew'omukyala oba n'abakyala wa Bungereza oba muyite Queen of England. Omukulu Muhoozi Kainerugaba yavuddeyo ku mukutu gwe ogwa Twitter n'agamba nti chief oba muyite komanda eyasooka mu magye eyasooka okuba oba omutendeka oba omufuula ow'amagye kikyali ye mukyalo ono the Queen of England omukyalo yo Her Majesty Queen Elizabeth. Era omukulu Muhoozi Kainerugaba ne yeetega mu mbeera eraga nti olw'okuba nti abasajja aba England abo be bamutendeka okubeera ow'amagye n'agamba nti ye mukama we eyasooka mu magye ye mukyalo oyo Queen of England. Bino byonna Muhoozi tumumanyi nti amanyi okwetega abakulu bano n'alaga nti ye nga ye tayina buzibu nabo naye nga agezaako okuteekawo relation eyo olw'ebizibu ebiba bimwolekedde oba ebiba bimwetoolodde. Muhoozi n'agamba nti omukyalo oyo nga yakiwandiise bw'ati mu Luzungu, "This young beautiful lady, Her Majesty Queen Elizabeth II, was my first commander in chief. The British military made me a soldier. When it comes to the Queen, I will fight anyone." Sorry, omuulira omukulu Muhoozi neyongera n'agamba nti wekiba kize eri omukyalo oyo n'abakyala wa Bungereza nga waliwo abamulumbye oba waliwo ekimutuuseeko, sebo Muhoozi n'agamba nti ye ajja kulwanyisa omuntu yenna wekiba kikwata ku oyo n'abakyala ajja kulumba omuntu yenna abeeko kyamukola. So bino byonna omukulu Muhoozi kituufu oba olina okwetega naddala mu bantu bano kiringa omugagga ng'azze mu kifo olina okumuwaanawaana asobole okubanga abaako naye kyakulekamu oba akasente kakuwa oba tomuwanye mwattu winzo viramu awo. So byebimu ku Muhoozi by'asiiba akola twamulaba wano nga wana Kagame amuyita anko we bintu we bityo era najjayo kye yajjayo borders baziggula kusinziira ku nteeseganya era ne babaako bye ba exchanginga era ne tulaba results ti abamu batandika okugobebwa omuli Abel Kandiho n'abakulu abalala mu magye. Ne kino omukulu ono kiddiridde okuba nti nakuwaddeko story emu nga Muhoozi ono kyaddaaki waliwo omukulu senator owa New Jersey eyavuddeyo n'abateekako pressure yatadde ku Joe Biden pressure okuba engeri gy'agaana okuinvitinga Museveni ku summit emu eya Africa n'omukulu Joe Biden gy'ategese okusinkana abakulembeze bonna mu Africa era mu kumala omusaba ekyo okuba nti tayita Museveni anavayo nagamba bamutekeko ne sanctions ne mutabani we Muhoozi ez'okuba nti baviolatinga human rights mu ggwanga erya Uganda okusiba abantu okutulugunya ebintu bingi omukulu oyo byayogeddeko. Saate omukulu ye Muhoozi ne yeetega ewa Queen n'avaayo n'abanga ayina engeri gyamususuutamu gyamuwaanamu asobole okufuna eyo sympathy okuva mu Bangereza. Naye nga bino byonna bibeerawo naye tekikugyako misango gyozookola olw'ensonga nti fayiro nnyingi baba ziwandiika era okitegeera lumu ng'omaze okuva mu buyinza nga bakusomera buli ky'ozze okola ate mwattu ne weewuunya n'olowooza nti tebyalingayo. Kale ku PROJOURN Media naawe osobola tuwa endowooza yo ku nsonga eno naye nga nkugamba ekintu kimu, ffe ku mukutu tuba twasedda okuba nga tukuwa updates era nga n'essaawa zino tukyafumba amawulire mangi gakyajja likinga, commentinga era osubscribinge.